Abantu ba Kabaka mu Buganda bali mu nteekateeka z'okujaguza amazaalibwa ga Beene ag'emyaka 71 agagenda okubeerawo nga 13 omwezi guno ku bbalaza ya Ssabbiiti ejja. Ku mulundi guno amazaalibwa ga Kabaka gakukwatibwa ku kkanisa y'omutukuvu Nicholas e Namuŋŋoona ng'okusaba kwa kukulemberwamu Ssaabasumba w'aba Orthodox Geronimos Muzeeyi. Ffenno nga Holy Cross Orthodox Mission Hospital abali wansi w'enzikiriza ya Uganda Orthodox Church tuli basanyufu okwetaba mu mikolo gino era enteekateeka ziri mu maanyi. Ffe ng'eddwaliro wano e Namuŋŋoona tuli mu kuteekateeka olusiisira lwaffe olugenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 11 olwo lugenda kubeera lwa 6. Kati mu nteekateeka eno ab'eddwaliro ly'aba Orthodox erya Holy Cross Mission Hospital e Namuŋŋoona bategese olusiisira lw'ebyobulamu nga beetegekera amazaalibwa gano. Abantu bagenda kukeberebwa akawuka ka mukenenya, abakyala bagenda kukeberebwa kansa ow'omumwa gwa nnabaana, abaana bajja kukeberebwa, abantu abakulu tuyinza okugamba nti buli muntu yenna anajja ng'alina endwadde ey'enjawulo. Tukkiriza nti Ssaabasajja omulimu gw'akoze mu bintu ebyobulamu gw'amaanyi nnyo era tegusobola kupimika, munene nnyo. Kati nno batambulira mu buufu obwo bwe bumu obukwatagana ku byobulamu n'ettafaali ly'ataddeko, naffe twagala tumusitulireko, kwe kuteekateeka olusiisira olw'ebyobulamu. Okusinziira ku akulira eddwaliro lino Gladys Nalubega Musisi, obujjanjabi buno bwa bwereere. Obujjanjabi buno bwe tugenda okuwa ku lunaku olwo oba ku nnaku zonna tebugenda kuba bwa kusasulibwa. Obujjanjabi buno bugenda kuba bwa bwereere era buli muntu anajja n'endwadde ez'enjawulo bujja kubeera bwa bwereere. Wano waasinzidde n'akoowoola abantu ab'enjawulo okujja mu bungi okwefunira obujjanjabi buno. Tusimbye wano ku Holy Cross Orthodox Mission Hospital we tugenda okubeera. Tujja kubeera ku ssaawa ez'okumakya okubeera ku ssaawa 2 okutuukira ddala ku ssaawa nga 10 awo. Ate tusobole okwetaba mu kyoto ekigenda okubeera ku Kyatu Memorial College era ne tujja kugenda okuwa abavubuka eddoboozi erikwatagana ku bulamu bwabwe. Olusiisira luno lwakutandika olunaku olw'enkya nga 11 okutuuka nga 13 ku mazaalibwa gennyini. Teddy Nakaliga agafeeyo ku Spark TV.